وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وأشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم وزى الله سبحانه وتعالى أتولى بقوم كريزة ندرى باسو سوان خمتشا نموير كريزة بيمبال ديمو نموغان باكا تغيندي تسومي ديني يسي أبان تبانجي تغام بچو كسوما تباشي فاكو باقارا كسوكا كورا عبادة أتبا ديوكي باسومي نيانجي تتوفو كسوكا كسوما ذيني نوليوكو كورا ibada ne feche nyume fatumara kukola mlimu ate nituyo katusoma norecho okusoma kuno kujja kuba kwa mugaso nga bino bisatu obirina ekisoka bino byosoma obitegedde boba obitegedde obikozesezza Boba bikozesezza ogezezzaako n'omulala abitegeera nga obitegeera. Boba olina okumanya bwe kuti awo nno oba weesiima. Naye kibi nnyo okusoma ebintu n'otabitegeera. Kyabaita fahamu. Waqul rabbi zidni ilma warzuqni. Okutegeera by'osomye kikulu nnyo. Oyinza bisoma n'otabitegeera naye nga obimanyi naye tewabitegeera kaakati kino bunono bulabe kubanga olowooza nti kirala ate nga kitegeeza ki kirala Allah bw'agamba mu Qur'an nisaukum harthu lakum nasheeka wekiri فاتوا حرثكم أن شئتم ونشتاقوا أكجراتي أكتغيرا فهم نتيا بشارة نميرو زموين مينجرم نميرو زموين غمبا مواغد وانو سينغو شتغيرا بشام نغابا شيع عباش تغيرا بشي بشام وسنغانانغا أكريزابا شياغان بابا شيع عباغا ماتيا Jo msajja ayinza okukola liwaatwa ku mukyala we bwe bagamba kusinziira ku waayo eno nti oyinza okukozesa mukyala wo owatali wakkirizibwa kukozesebwa ntegeera naye siki sintuufu Allah kyagamba tusabe Allah subhanahu wataala atuwe okumanya n'okugira ki n'okutegeera ekyo nno bw'oba okimaze n'ojja okuteeka mu nkola kino kyosomye wano nno owali obuzibu obunene era tugenda okuyingirira omuliro wano omusiraamu we bagenda okuyingirira nnyo omuliro ya ayuha allazina amanu lima taquluna ma la tafalun wano tugenda okuyingirira nnyo omuliro nti bye tusoma tetubikolerako do as I say but do as I do muzungu we bagamba kola nga bwe ngamba tokola nga bwe nkola ekyo mu busiraamu tekikola nti nga bw'okisomye bw'oba okiteeka mu nkola ittabiru wala tabtadiru buli masuuli yalugamba mugoberere naye tamugira ki temuzuula n'olwekyo buli kyosomye kiteeke mu ki olwo gwe mugaso gwa ilimu osomye ma aswala min al izari fafi naari
Chone lugoye runagenda wansi wachi Woko ngo vule chichi Echo ngo chiteka mchi Baba gamba hafu liha wakashu shawarib Ebile vubileke amasubu jirachi Korecho la takulu bishimal toja lachi Cheka mkola Hakati wawali ubuzibu Wali wa msomera Sebe yu embade vifana nji Nti abantu chetu asoma si chetu jirachi si chetu kora Norecho tugezeko ngabu somora okuteka ma Biyabati someseza wano kudarasa angazino Tubiteka mchi Oro tugia kubacha kule vireko Yeri abantu abalala Onacho ya kuru gama ndao Otudema titi Salamu alaikum Omanyi wa woso meso ina abanga Otudema titi Aba kutisa tisa Aba jirachi Waswahili wanasema kaa sawa sawa. Njobuzi bafu tulina abantu kusoma ne bakola biluwa. Adala bakwata obuzinda ali mugenderere nnyo. Alya sala bamistani. Siddiki ono uno wano. Neba seka bafebo naba kwatu mzindaro Muberebe gendereza nyo Sigamba anti mche bantu Mche Allah Naye muberebe gendereza nyo Kuwange vikori abu ya mwe Bina chinene Chevichusa Kubantu banunga laisa mwe Mwana wango inzo kura wanga saga Abantu nebe kuagara Oro kubanga Kyoso masi kyojirachi For example Moline mbaga Eze ndongo okay? Kakati seka nogenda kumbaga Abantu wanabakube ndongo Matu bakulira munyo Nebakambo onoseka Onoseka wafetali ingabano Baimani Olapie buo gendo kufuno mtawana Fi dunia wal akhira Nolocho mbega ilide Mugendelele nyo Bie musomesa Abantu Bie mba mkulirako Oboli South Africa Oboli Bungereza Oboli Saudi Arabia Oboli mvubuka Oboli mukade Oboli musanyu Oboli munaku ngamba gwe Akwato mzindaro gwe ita abantu Begira mwegendereza nyo Towe wawe webintu Abantu wajia kuagala kushishamu Ala shaitwana wallahi aduwe mubin. Bobera watu abantu wakwa yunina nyo. Majority of people babera wa. Kumanga oba wade shortcut. Eyingira wa. Eyingira mulilo shortcut ya jana. Ya jahannam. Kale mugendere nyo. Oenzo kufuna crowd. Wallahi nga botu raba bajuleri. Nenga wallahi ngoli kuchizibu. Ngobobera bajuleri. Nenga oli kuchizibu. Aba kutuwa mzindaro, mugendere nyo, bie musomesa, mugendere kubitia kamungkola. Echo kubiliche maramira, omzindaro guno, mulungi, na yate, elabu tuwa. Chisi ziranga guboko seza. Kogo, ngamba mzindaro, ngamba bine, bia zi, mubita bite bino. Bino viseleza bino. Social media, now it become problem. Kusawe no efusechi efuche sizibwe eri umma kusawe naye wallahi muri mu murungi nyo no bera no somesa zumchara wanga somera wakashe edasa zino taja gamba sina kendo nayo ogano kujja ngakuliko cheyune ogano kujja ngakuliko akatelega ngakuliko Abdul Nasir muri mu gwatendo naye obuzibu Ate shaitwana jiseo. Eyo nono mlimu guno. Kino nchogelela wano. Mumoyo murungi. Basheke mwe kube mumbifuba. Ku social media. Mwe kube mbifuba. Mujja kutawanya abantu. Atafaruku. Ejja kujja.
erangi rengeri jia okuwa ukana kujia yaki mwiraba sonyua mwiraba pimi vigambo mwiraba sengeja mwiraba ebuza mwkirizenti mwina bakambaba mwe neo mwina wanga mwini uchi etuwala nga gwaruoge na social media gwe mufuti gwa amiril umma gwani gwa gamba gwe orinata gambu ako choya galo choya jilachi awo omulimu guno mugenda gwono na ogwe tendo wallahi ndaira nga ndegera Allah wisa tali yo wano mu Uganda tali yo gurupu ya bantu ekola mulimu guno wano endalo kujja ko mu tali yo gendo la bemiziki tijja abatayo jafe jaba salaf bolisi ngana yo edarasa baada dhuhuri oba baina al maghrib wal isha ngoga makamoga kulimba soka la kibuli ye head quarter ya bana bida joba sokera ojengo kirira pa ku mizigiri kwa bidio okusemba yo bolisi ngana yo ngwa bantu kulimbia mamu kutya kigambo era webera darasa era mwamba mwagitegese iyo ne mugena ne musomesa ekyo kusomesa mwe mukirina mwe musomesa nolo ekyo muleke kuona na mulimu gwa mwe tetuona na mulimu gwa fe wallahi obusilamu fetu bina rudawa mutano abasilamu ba Uganda fetu bina wa febe baroza wama bagambye ki wama bagambye ki ole kakati bagambye leka tugambe nga tugamba kitufu na yenge kubo le tuisemu siki ochoyogera kitufu for example nze ngenze nze kamoga ngenze nensalie Kampala mukadde solatu ljuma sibo chi ndo ngamba somesa kwato bizindaro nensomesa nemmala nemmaliriza okay kakati gwe ekyo kubanze ngenze mu muziki kigwaba na bida nensomesa yo nga gwora basi kitufu sibo kiri ekube tufu kugenda wa Muhammad Yunus Kamoga nga muli bameka omugambe munnange ndo kiwakoze ogenda muziki gwaba na bida siki siki tufu neka stroke watu mzindaro awo bo byononye serwanirira wabula mbagambe kitufu ne Allah mujulizi serwanirira ngamba omuntu olwalero kyoba asomesawa buli lwakuna asomesa ku Supreme Council buli lwaki kakati oyinza okubanga gwe tokisemba gero olabe kyobe awo tugenda kula okay daimu nakoze kyakoze olabe siki genda jali shekhe neseka lwaki okoze bwoti sisembera ddala nze seka kyesose tisomesa kyogera ki kyosomesa kyogera ki naye omuntu aserera abamba serera nakumusana oganti ati kiserezo nakumusana otalina nkuba ate ki ne wadde aseredde kumusana ogendo yunga salamu aleikum ninga waseredde kumusana watabadde nkuba kiki mgano fije kyakusereza tola bantu waseredde wallahi tugenda kudda kuki kumusta ama ana olwaleero nze muzeeyi wammwe akyasigaddewo mbamanyirewo mulabe nti nze akyasigaddewo obadogamba nti salamu aleikum mugamba nti omukadde agamba eriso ly'omukadde waddugala kwate kalamu wandiike ogambe okkirize nti nze musajja mukulu wagizeeki ate ettaalanga endeetera okuzikira ogenderera endala eneddawo eno ettaala endeetera okugira ki wallahi njagala oba siyagala any time
yarati kwa izanti kamuga ya fudu we unyangana muga ina lilahi ngena kuanga ranga mfudu njagara sindi manhama haula lihima yushaku ayaka avi niku kabuli na jirati anytime pop bano wamanga kansoke ne Sulaimani sesanga ndete Yusuf kayua ndete Abdurrahab wano waguru ndete Sheikh Hakawati ndete Sheikh Idrisa Yusuf Ruwazi ndete Abbas Chirevu ndete Abdul Hakim ndete Abdul Karim ndete Hassan Kiria ndete Muhammad Shigundu ndete Abdul Wali ngamba Bashir benyogera ko baki Bashir Musa Katunguru bano bona tebaliwo shakazwa mbade mwera bijo wa madhra kama shekhe rahimahullah Allahumma ighfir lahu yadirisa rutaya bano bona ne baada Allah kumigogo kwabwe kwe kuise bino byemulaba ne bali mutaka ne mwamwe abavubuka Allah baadi ilmu. Mukwate kintu kino naki? A tuchijemu amalala. Abanange maramira sibachawa mumwe sina gwenchawa. Aksimbilla. Wallahi sina gwenchawa mumwe. Ne kintu kino mukikwate mpola na magezi. Nobwegene zobechika. Kubanga gomunayo nona tewalaja kulongosa. Abantu bali kubyabwe. Teri seka yewayo nti ajewa nukumijeka sawa satu mbali na mwe. Obaba wende tika satu wajaba sume sagende. Aba tusike balika abalala. Ababali mfunira wa. Mwenteka ugundi ya ngeno. Chongo le chiyambo buyambi. Ahonjira ki mvuba. Au kakati abantu webaze nyirao. Kuvuba, kuvuba. Awa, awa, awa. Kakati mbuliseka agara kuvuba. Afugechi. Enene neyo banga mwe mukutumu omumuri fil masajid ne wano ku social media ba sheikh usikum bisabri banange mugumikirize nyo byemogera mu bisenge je temukyawagana tochawa muno olwekintu kyonna Mbaga ya lewa chani nabaku ndo yomu bidaa na mchi na mshiriki inshallah tukenda kutambula. Newa tulagawa na wentunula there is a problem. There is a problem ngabu inchilaba. Waluochi tukenda kutawa wanyaba silambano belisomesa. Achina vamu wali basilamba fune grupu ya seka. Nzendiwa seka wani? Nzendiwa seka wani? Walumu jakuwa mutabude ekintu kye baba tegekera obulungi mujja kuba mu kitabudde kubanga ekigambo ekyaffe tugamba basheka abasalafu bagamba ki kino mawekyokulabirako nga maliriza twali wano Sheikh Abdul Karim nakomawo rahimahullah nagamba abanga ekikafu wano mizikiti gino tewali naleta bwino Netutu letu uliriza. Waleta wino na mteka mchi. Mudiro. Nagamba ina wino ajireki. Ajaje wano. Nga siku wano. Atenga tafu mamutu wallahi. Tioli mpumbafu. Teri. Arajunu mutawadhe. Na yenga ibera kuchi. Feka saru. Tuwale wano gamba. Itikafu tajirati. Netutambula na masala amalala n'olwaliro ne kino kibeera kibeera wala sigana nti ffe tubeera nga kitugamba kyekyo tuyinza okuba nga tukwataganye mu nsonga nze bwe mbansala emikono ngizaawa Sheikh Habib Abdallah giza
Mgeno ise kabla Habibu Abdallah nga yatajize. Tatu saaza. Walio lideo nga tuyomba. Chechifana nchemba wa. Nyeri ndekuwa yetu kutelino. Abange tulireke na muzisa. Yebiga mubijia ku social media. Mutule kumeza. Mbili omwale tebu inawe. Nga mucha alimweka. Mutu yanenga mbili omweka. Mwemuna amalo kukua mwole ntu yoza mwemujie. Salamu alaikum. Kakati tuga mbesonga eneri bweti. Na hebu niyo munga ina wa kubawanga idini se waliku waliriza. Oma inti mbutufu na chino na chitufu na chino chitufu. Na yetu tugenze na chiruwa. Hanga uwa. O tugenda kuzimba umma. Nyevu yeneva umma ngayo tuwagalu jitu wala wetu ti. Banange echintu tuchono nye. Tugenda kufuna tafaruku. Nga buli bantu seka aina ka grupu ke nga imam nga imam cheyindi bwanabere na kasero ojja kulaba face ezo bwanabere mu wano face Habibu Abdallah bwanabere wano mujja kufuna abantu nga mubakutudde kutuddemu nga munno ne bwanaleta kitufu omusajja oja ajja kumala kwebuuza ate Sheikh Nasir agamba ki bwe tunaatuukawo Sheikh Nasir nga tugamba nti gugaye embuulire enswera ekwagala kkiriza nti nze mbagala lilla kkiriza nti nze sikwewaana kiriza nti nze bid'a na shiriki tetugenda kuwatagana inshallah pako nisengana Allah subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum assalamu amiri kibuzo kino kicho sebo onagamba nti he said that Islam has sects mu busilamu mulimu sects bwebuki ebiwayi which sect is true what should I follow to know the right sect. Mu makulu ga hadithi mbaka agamba nti abanaswara bayakano bimeka nsanvu mukimu abana abayahudi nsanvu mu bibiri abasiramu nagamba ensanvu mu bibiri byonna ebyabasiramu byonna byonna bigenda kuyimi igenda muliro okujjako kiruwa bambuza kye kiruwa obago gombaka wa Allah agambo abo abaliba bakola nga bwenjira nga bwenjira ki nga bwenkola ne basahabi kyovola batugamba nyo nti fetuli kumani haji sibya kusaga fetuli kuki era olutujivako nga tufudde fetuli kumani haji sahaba ya gamba atia nabi ya gamba basahaba bashegera batia bacheka batia munkola furtambulira nebo ndoga manti ze twina ba muhibina mwali ba ulide ko walo ba muhibina balio abalidi bashadhiri yu wali ya bakadiani wali ya bashia walio shadhiriyu mbamani shadhiriyu bebano abalidi abe katumu ba mundu mbamani abo yakati yaita waliyullah agamba ye wali wa East Africa mundu agamba ye wali era kati bomulaba ayambala bamujona kwata tasbihi njelu bwati Ebyo byonna ebibiina toyingira simanyi muhibiina simanyani toyingira beera wa beera ku manhaji assalafu assaleh woyuwula nga tiwona wali manhaji kwatawa tewaliwo kuwona kulala owa manhaji nebwagira bwati asigala nganti buli lwabulaba muga nti manhaji yaffe egamba bweti ngaakomawo ngaatereera sawa sawa nolwekyo twewalubira bino obwo tukomewo ku manhaji assahiha insha allah والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت بعدني ربي ديتو او ماني very sorry my dear friend
just a momento. Mo? Momento. Ah, momento lingua italiano. Okay? Kakati. Shabdo nashi, umpuliriza. Katele kumpuliriza. Sheikh Siraj. Alu mula sheikh alu. Ba sheikh mumpuliriza. Moso tuso moso mesezza sija kuiteka mu abasira mu wano Allah ulvanyola mbatu sawano te tusula wabwe ne tumanye basale kiro tumanye basiba mandi tumanye basiba Thursday tumanye te bamobirivu tumanye te bakulula ngoye te bakwata bachala mu ngalo te bachali amuchere guno wa buruda bali agofe kwa darasa Paga mangambu fele tuli ya mchere. Tuli ya mchere. Yara tumanyo gufumba. Ama kile. Musabira ya duwa nange. Rumu nange. Ala mpwe. Funemu ngo butegu wange bumeka. Bubili ngamenda kasero wanati. Mujetu tuli ya butegu no. Musabira kuduwe yo. Hii. Nga sinaba kufua. Abo mwana wabwe tujet. Nga kuriashi. Eotele wera darasa wawo utu kuriabu lii. Amin ya Rabbi Allah chini kake tu kakati chetulese eno nabade mugambye bachiita okwekula kulanya muchi mu busiramu nilo somo buli darasa ya Sunday twagale sawerwa emu oli ajja tusomese omusiramu atekeddwa kubatya okufuna ki kachi kamutaka kano kale so buzibu Tuagala abasiramu bafune kamutaka akachi aka halali. Tuwate tuweta aga musiramu wafukwe baka muzikiti. Tuwaka baka musiramu wafukwe muka muzikiti. Salamu alaikum. Mnyambe tata wange ya fude nga muramu. Chetu avude tu gamba kakati nalino kalivere somo. Yara chetu wakoze Tuweza gama tuweba kamuzikiti na tuweza chumutere deo. Tuwata deo sako. Yawe doku waandikisiwa mumateka aga sako. Enye ula ya sako yafu ya batabuligi temulimu riba. Esete zitali mu riba mu government weziri. Zivuamba gana wafu wa basiramu weziri. Ne ya batali basiramu bebajirati. Kumanga fwe bilo tuwabi gana. Ebyo kusomesa abantu ebyaki. Ebiye mfuna yuko katika haa. Katika moga hali wasa kukati ateze senta hao. Allah. Allah. Omusajia kamboga manyo kutega senta. Allah. Atebo omulabe nakuzino. Allah. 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 Omusajia lina senta mpya. Ninkadira wa mugula. Allah. Kalo yorogo rogo mveko. Rogo rogo mmanyi. Aga buzi buzi. Tutucha agara gauli ya matu gabantu. Telefonu gama antifisako tuwajimaze, ok? Ne Allah alarushi, Allah kwa alushiye mujulizi, tifisako omutani riba tuwajitadeo. Buli msina mgenda we wandisi. Duda wa? O ina sente zeba gamba ziwe, to ina go wandisa uli nyalio. Ok? Zeba gamba tozi ina, gwe teka uli nyalio tambula. Bo no teka uli nyalio, tuja kumanya, oh, Tuina yo kasimu. Aino mwegoga ukora. Na yeta inachi. Nafe Allah mwanale tariziki. Yona jana wale se halala ntoyiba. Tuja kutunu ya mkasimu yeye wandi sanga ta inachi. Na mkasimu jango. Sobala kora chi. Kukuba angato. Kwata hivi nevi kore angato. Gendo kube angato. Uli memba. Teleka wano. Sentezo. Nga wewe wala nga bojira chi. Echo chibi. Mwabagala okubaguliza ko mwagala mutia bwe mbangamba bwe batyo nga mumuvunula baleka bavunula bavunule gwe tekawo okay tekawo labe kina dira insha Allah tuli wam akasemba yokabisa ku songe ano yokase kulala senganze manya ati nyina abate sobola abanaku bali 14 okay nange na ngenda jezivwa kubanga manyiyo Atenga halal. Nengamba nange sebo nyina byenkulembera. Tulinda sako yafe. Enamba kateyamba nyina mwe mitwale ebiri.
nange njagala sente abasajja bano ze bayambe. Nyinza kugenda Saudi Arabia, nyinza kugenda Kuwait, nyinza kujja Uganda, wonna wali halali nsobola kugendawo. Nebampa sente ezo nyinzikuwa. Togamba nti nja kuzira inshallah, sijja zira. Atonze sibiri mulimu ababirimu. Ate nga besigwa, nga nawe ojja kubeeramu. Okay? Nga nzikuwa, nga obeera bulungi, olwo nja kuba ntuukiriza nti nno, nyiri obuvunaanyizibwa gye muli, Allah agenda kuba mbuuzaako, naye nze njagala Allah abambuuzeeko. Ku bitono nga byonsobola nzizeeki, siri maasuumu naye byonnasobola nti okubeetaasa, nze nja kubeetaasaako basajja mmwe. Amin yaze Allahu akbar mukulembeze waffe. Allahu akbar. Bowuliranga gwe tobimanyi ng'oviimuga yenze. Kumbe i zino takibiri si zino takibiri muliro. Boolaba bano bagenda kwegaana yomulukiyama. Ti omusajja mumutemu tosibulula mpingu omusajja oyo yatuyisa ki? Kale nze njagala Allah nsasire byonnaaseerera. Naye ku luno ku mulundi guno ebiboziboozi byere emitono genda weewandiise inshallah. Sawa sawa sawa. Tukyali wamu nakasero wokka olw'embeera y'essente ki tunaata zigende wano na wano zijja kufuna amakubo. Ekyo mbadde nkoze mistake okitabi bagamba kubanga nayo ilmu gyetuba gyebagenda okusomesa nga sinze zoyinza okubanga olwaliro olukomereddeyo ng'ojja kulaba feesi ki endala inshallah. Mwe balikuba bagumiikiriza ne sheikh we bali kungumiikiriza. Jazakallahu khair wajazakallahu khair ate era ngaso mumanyize na zika kitaawo nesenga one muwonye ekintu kiri kyomanyi subhanallah walaikum salaam sajja mukuru.